ndi mukwebwamu kakaawa kaka strong coffee kubanga obudde bwa kiro saawa ziri mu 7 eyo naye ensonga ezimu tezituganya kubeera nga twebase kubanga ogera n'obirowoozaamu ogamba owaayi kansooka ate mmale okwogera ku bino naye ensonga gye nzize naye olunaku olwaliiro essaawa zino bondabira muganda wange nti Kyagulanyi ono alina ebintu byazze ng'ayogera era nze nkakasizza nti Kyagulanyi ono alina ekimwogererako kitutannaba kuzuula oba naye kennyini nga tamanyi kimwogererako yeesanga musajja wattu nga kimusisa ayogedde byayogedde abyogedde kubanga naye tamanyi oba oliawo kagamba kimudrivinga kubanga alina ebintu byazenga gyayogera era nga sinnaba kubeera nga nkubuulira ebigambo byazenga gyayogera tulaba olutalo oluli wakati wa Lwabwogo ne Muhoozi kati wakati mu kubeera nga abantu bagamba neddobo bubadi bwabwe biki ffe nga abakola kye bayita deep thinking tetusobola kubeera cramp styled mu ndowooza zaffe oba mu ngeri gye tukwasaganyaamu ebintu tetusobola kubeera nga ffe kwegamba tuli rigid kwegamba tetuddamuko mabega oba kuwaamuko gaapu kwegamba kye bayita okuwa endowooza ey'okubiri ekintu kwegamba olina okugamba however okitegeera olina okuba nga omuntu omulabufu olina okugamba however era omuntu ali civilized ebiseera ebisinga obungi ayinza okukola ekintu gwe kyotamusuubiramu era abamu ku bantu abamu bo ayinza okugamba kale omulaba musajja mugagga musajja wa kitiibwa akulidde mu famire y'amaanyi naye omulaba atuuse n'atuuka n'okubeera ng'abantu ye yasooka okusaavinga abantu nga ye tannaba kwegabira ye yakola bw'ati omuntu oyo abeera civilized ate aba abalembeera kiba kitegeeza nti tuleme kubeera ng'abantu abamu nga bo tebawa ndowooza yakubiri ekintu baakikwata bwe batyo bubadi biki osooka n'osikamuuko katono kubanga Gaddafi njagala mwebuuze Gaddafi okuwamba obuyinza yabuwamba kuwaani yabuwamba ku anko we n'okumutta n'akola ki n'amutta kakati ekyo sigenda kwongerako kirala kyonna musobola okugenda ne munoonyereza ewalala yonna eyo Gaddafi gwe mbagambye kuba gwe mumanyi ennyo kuba ye yatuleetera Museveni kakati olutalo oluliwo wakati wa Lwabwogo ne Muhoozi nkugambye wakati mu ndowooza zaffe ez'enjawulo arguments divergent ezitakwatagana jasanga jjo kumatize nnyo akumatize naye nkugambye kati twogeranga abantu abawa endowooza ey'okubiri ate abantu abakola kye bayita deep thinking seera ebisinga obungi olekamu ekintu katugeze mu mwana wo kati Hashimu amanyi okujja n'emikwano gye wano amanyi okujja n'aŋŋamba omanyi ye bo bampita dda tebampita dadi kubanga bo mu buto Shuraimi yampitanga dda kakati ne kikala bwe kityo tebampita dadi bagadda kati ne kikala adda kiwanje badde njaga okutako mu mikwano gyange gireete kati bwagireeta era gwe osigala omutunuulidde okola bibyo baabo ku kompyuta baabo kati bw'abamala okuvaawo kitegeeza oba ofunye chance era babaana mikwano gye then olina omugamba kakati kye maze okulaba bwe tolina komandi mikwano gyo bali mu nnyumba bayimiridde onadde eno onadde eri bwe batyo ono yateekako kompyuta oli yakola atya oli ya remote mulwanire eya TV ekyo kikyamu kitegeeza olina okuba nga mikwano gyo mukojja wano wamaze ba instructinga next time bwe bakomyewo bagambe njagala mutuule wali terikwata ku kintu mpozi nga nkukkiriza bw'abanga time yo kuzannya game ku kompyuta
kakati awo ttaani ye si yakulwanira, remote si yakulwanira. Kakati next time bwebagira ng'obatunuulira kugamba gwe chance gy'olina okumutraining okubeera ne command. Kakati kiba kitegeeza osooka n'opuulingamuko kubanga tolina chance yonna egenda kumanya emikwano gye kijazanya nabyo. Oba kale ebyo kambireko oyinza okuba nandaze nnyo oba naye njogera ku kukiwa endowooza ey'okubiri okuwa chance y'ekizampo gye nkuwadde ekintu kiwa chance n'olaba buli omu ekintu akirowooza atya, naye abakola analysis entuufu bo tebabeeraawo nga baasibira ku ekyo nedda, kubanga ku nsi wayinza okuba tewaliwo mulabe wa lubeerera oba ndowooza nga yo tekiwuka. Kakati Lwabwogo agamba nti Museveni tamanyi nti PSCEID Chief Matthew Bagonza yawambiddwa, talina kyakimanyiiko. Kati nzirayo ku Kyagulanyi, natandise ne Kyagulanyi gamba nti nno Kyagulanyi nalina ekimwogererako kyetutanaba kuzuula, oba oli awo naye kennyini tamanyi kimudrivinga, yeesanga ayogedde. Mwe waliwo mukwano gwange omulalu omukyala namubagambako, mulalu ali mu myaka 7 eyo kudda waggulu, naye eddalu buli mwaka gw'eddalu tuba tugenda ndowooza mu mwezi gw'omusanvu awo eddalu ne libanga eriwona, tuyingira Christmas awo abamulamu era ne bazzukulu baagirya nabo, naye bwe tugenda mu January awo n'addamu n'atabuka. Naye nze we nabeerera eyo sayidi z'emukono we bayita Embalala emukono, mukyalo oyo mutekuba mumumanyi, mukyala mukulu naye nga abeera mulalu nga mukwano gwange atera okujja n'atuula. Kati yanyumiza nanga nti nedda bwendi wano ntegeera, naye nina ekintu ekindrivinga. Kagamba nange nesanga njogera siti kugamba we nategeera nti n'omulalu aba ategeera, naye waliwo ekimusika. Kakati waliwo ekintu ekyogerera ku Kyagulanyi kyetutanaba kutegeera, ate naye ayinza okuba nga tamanyi kimudrivinga kwogera byayogera. Biki byayogera? Yagamba nti ffenna tujja kukiroozaako. Mujjukira yagamba ffenna tujja kukola ki? Tujja kukiroozaako. Era n'agamba nti in fact yali ku BBS n'agamba nti mwabaganda mulowooza nti oba emiggo gyammwe biki gyonna gyali bali gibakubwa gyonna gigenda kubwanze bwe mulowooza. Kati ebyo byonna byazze ng'ayogera waliwo abajja baseka, abajja kakati ali ludda wakati abate yali ayogera yadduka kati naye ayogere kyoyo Bannayuganda beebo. Kakati Kyagulanyi yagamba tewali ali safe. Ebyo byonna ye yali abyogera. Kati nekiba nga kisigalidde ffe oba budde okutegeera kiki kye yali gyategeeza. Kati gwenza okutandika olowooza nti nedda tuli safe ate kati kiki ekiriwo ng'omubuyabuya bwaba era ng'abo balaba bwe batera okwogera. Era bw'agamba ffenna tujja kukirowoozaako, era omubuyabuya yagamba ate kiki, ate Uganda erimu ki? Uganda eri peaceful, Uganda eri mugamba Uganda is bleeding, bleeding awa nga Bannayuganda bubamanyi naawe. Naye nga ye statement yagiteekawo babadde nga babasenda wano nga mugamba ne batuuka n'obakozesa stunts nti babakaabye babaleetera ebikazi ebikaaba Kyagulanyi tuli kusajjiwa Kyagulanyi wabana tulimpako wadduka kubakalaki. Kati mbu ensobi bagala ziteeka ku Kyagulanyi, naye era kisigala kiri nti abagambye mujja kukiwulira, mujja kutuuka ekiseera nga tewera nawoobeera ebyo yabyogera era byonna tuze nga tubiraba. Tewali ali safe. Kakati Kyagulanyi era yayogera ku kintu ekifaanagana ku yaga tuli mu lyato
naye liri mu kubbira. Bigambo bya Kyagulanyi, tuli mu lyato naye liri mu kukola ki? Mu kubbira. Eryato liri mu kubbira. Kakati gye buvuddeko nakugamba nti Muhoozi Kenyi yapositinga ku mukutu gwa X n'agamba nti temwogera ku mukoddomi wange twali konsayiringa maama Janet gwategeeza yatuyambako mbu ye yabakwasaganya era temumwogerako. Naye munnange olumu yaŋŋambye ng'amaze okulaba nti Sitaani takola ki? Talokoka. Munnange omu bw'atyo bwe yaŋŋambye nti Sitaani takola ki? Talokoka. Kakati twagala kulaba Sitaani yalokoka talokoka, kiki ekigenda mu maaso? Alright, awo wentandikidde yonna wonna mbadde nkola intro. Kakati twagala okutegeera bino ensonga eno kubanga wano nawe waliwo nga bwe kugenda twagala kubeera nga ffe tuli rigid, tuli awo tulowooza bwe tutyo. Oyo Besigye projekiti ya Museveni. Kakati olaba osooka n'olaazaamu okonoga lwaki kiri kiti ddala okakasa. Okitegeera kyengezako kugamba nakiri sikiganya era sikiwakanya, naye ate nze sijja kweteekayo nzenna okugamba nti Besigye projekiti ya Museveni. I cannot do that. Ina ensonga zange. Era nga naawe wooli awo wowulira bakugamba nti Bobi Wine projekiti ya Museveni, nga naawe bw'okiwakanya, I think you get me right. Nga naawe bw'okiwakanya nange bwe nteekawo ko akawakana ku nsonga eri, waliwo ebintu ebimu bye tulina okutegeera. Ate oba oli awo ffe nga bannamuli bwe tuba tumanyi, naye nga nnyinza obutabyogera wano nnyo kubanga biyinza okuba nga biri beyond endowooza ey'omuntu wa bulijjo nga mujja kkaayana mukomeyo. Wano ku WhatsApp mbeera nkaayana nabo, abamu ne mbeera nga sikyaddamu messages zaabwe kuba ndaba kati byaŋŋamba ye ali fixed awo, kagamba tagenda keera kunkya kunnyongerako kukumanya, era kati oyo mba sikya communicatinga naye, era akanya ku voicinga antunuulira bitunuulire ntuuka ekiseera nga sikyabibikkula kubanga mmanyi tagenda kunnyongerako, wabula okuleka okuddaawo okukaayanya kati kino sooka ombuulire kakati akati gwelimba kikugwe mwe muli basiru kati raba kino ogwo tomumanyi oyo. Era nze bwemba nkoze ensobi nzija ne bagamba nti nkoze ensobi wano kintu kitegeeza nakirowooza bubi. Kakati yo tuveeyo tuli ku lwabwogo naye teweerabira aba maintenance palace balina solar systems eza buli kika, balina ebyamazzi n'ebyamasanyalaze, balina water heaters ez'omu binaabiro zikozesa solar, CCTV cameras zikozesa solar, security lights zikozesa solar, water pumps zikozesa solar. Omusana bwe gwaka osobola okukozesa water pump n'osima oluzzi n'olima sizoni ey'omusana, n'olima ennyaanya, n'olima emmwanyi mu mmwanyi. N'abantu bemmanyi sayidi ze Ntyana Road balina yiika nga 50 za mmwanyi, baŋŋamba bagagga, naye baateekamu empiira z'amazzi. Bannange basajja bakola sente, balina ekyuma ekikuba emmwanyi awo wennyini ku faamu, bo batwala kase. Ate balina ekyuma ekikaza kizikali, bazinoga ne bazikaza ne bazikubirawo. Gw'olindira mbu omusana bagamba okutambula kulaba okudda kunyumya. Nabali nabo bampangula muganda wange. Kakati Hillside View Apartments, zino apartments zisangibwa wali Jjanyuko Church ku Entebbe Road. Butuuke Namulanda Kitendeka Jansi, buuza Ejjanyuko Church yewa gy'ogenda kusanga Hillside View Apartments, ebisulo ebirungi ennyo ebinyirira okuzaama, security weeri, bakeyateekers we bali, ate nga ekifo kiri conducive. Transport wabwerere nga Nyambo gisabye wano ku Uganda Atalagi okuva ku airport, kubanga kumpi nnyo okuva ne ku airport, ate kiri ku Entebbe Road. Amora Beauty balina shea butter agobe enkanyanya. Tokkiriza kumera nkanyanya muganda wange. Mama Shomi yaŋŋamba nze siva ku shea butter, nze siri wa kumera nkanyanya. Namugamba ajjeko wano mu kamera n'agaana, naye waali badde olaba nti olususu luba bwe luti ebya ddala. Dr. Kigwagwa
abamwettanidde bamwettanidde era nsuubira okubanga bangi nnyo abakozesa Dr. Kigwagwa nga tebagenda kwejjusa era nga bamufunyeemu. Maama waali eyo amagumba gamuluma, omugulu gamuluma biki, Dr. Kigwagwa bangi bajjanjabye ng'era enjawulo bagirina. Simanya mbu ennyama yava ku magumba, simanya biki ebyo n'ebirwadde ebirala bingi. Dr. Kigwagwa ali talented. Gwejja kungamba waliwo yambuuza asinga kujjanjaba ki ebyaddala. Bannange njagala okubabulira Dr. Kigwagwa kati kamubanyumizeemuko. Dr. Kigwagwa yasoma obwa dokita. Yasoma obwa dokita okutuuka ku muntu alongoosa. Kankugambe bwe ntyo. Naye Dr. Kigwagwa n'asooka n'asoma obwa dokita n'agiteeka wali ate n'agenda n'asoma engineering. Era mu kibuga mu Kampala mulimu ebizimbe Dr. Kigwagwa byagala kyonna kizimba na kino naye ate nga dokita. Kakati eriyo omuntu nga si mwangu kunnyonnyola nti ono ali bw'ati. Okuleka mpozi ng'omaze mmugezaako, waliwo abantu Katonda nga yabatonda bo nga bali awo bali kugamba balowo oba yabatonda nga basukkuluma ku bantu abalala mu bintu ebimu. Yes, kakati Dr. Kigwagwa tojja kumbuuza nti ajjanjaba ki. Nange yannema kubanga endwadde zayogera kayogera ku kansa, ayogera ku pressure, sukaali, biki n'ebirala, ate nga n'abalala bangi nnyo abamukozesezzaako nga ndaba endwadde tezikwatagana. Kati mbagambe teyamejaringamu ki kuba ndaba bonna bawona. Ye Dr. Kigwagwa. Kakati gwe onnanga asiika obulamu takola ki, tassa mukono. Okay, eyo tuveeyo. Amaanyi g'ekisajja. Amaanyi g'ekisajja. Bannange oyinza okubagala okuwaana ennyo n'ogenda oyasa ebyama n'otokokwewaako bwino ata abantu bakono okuyeeya wano. Ndeka waliwo omukyala wano yagamba juzi ye tasobola bbaawe nti bannange omusajja oli yabala bwe yagamba omukyala katambi gwe kali ku mutimbagano. Omusajja muwanvu, musajja kati mwagala mbeeremu. Kakati Odreke Rwabwogo agamba nti General Museveni yamugambye nti talina kyamanyi ku kyakulagira Mafi Bagonza okubeera ng'akwatibwa oba n'okulagira tamanyi nti oba yalagidde oba okukwatibwa kwe talina kyakimanyiko. Kati kino kikontradictinga ne statement ya Muhoozi nti General Museveni authorizes arrest at PACEID. Munange ono gwe bayita Odreke Rwabwogo nga ye committee chairman yatugamba eya Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development mu bufunze PACEID. Kakati munange Rwabwogo yategeezezza bannamawulire ku lunaku olwokusatu nga bagamba nti okutumiza abadde 26 mwezi gwa munaana n'agamba nti yavuze bukubirira okugenda okusisinkana General Museveni wali Entebbe ku lunaku olwokubiri oluvannyuma lw'okubeera nti yalemereddwa okwestablishinga okufuna amazima nga akubidde security agencies zonna ng'ayagala okumanya ku kukwatibwa kw'omusajja we Mafi Bagonza. Ono nga yakulira PACEID Secretariat. Kakati munange nti General Museveni n'amugamba he was unaware of the arrest and had not ordered. Rwabwogo kitutegeeza nti zabadde ziri ssaawa 4 n'ekitundu ku lunaku olwokubiri obudde bw'okumakya nga ali mu kulaba ba international visitors abagenyi okuva mu mawanga ag'ebweru ku mutendera oguli international ogw'ensi yonna ababadde bazze okujja ku weekend
ne bamutene abadde baze ku weekend ne bamunotifying namugamba bamubagulizaako nti omu kuba officers be amaze kubeera nga bamupiikinga has been picked up bamuyodde bamulidde mu njogera yaffe kakati bw'atyo atugamba I quickly ran yagamba nti through all the security agencies the police DIC replacing CMI SFC nagamba I was not able to find where he was aho n'akubira security agencies zonna akubidde police DIC SFC naye nga takola ki nejjukira nti Muhoozi kati ye chief of defense forces bonna yabadde amaze dde okubagamba nti Kalwabwogo kayinjo naye yayogera bw'ati kale Kalwabwogo kajja kukuba kubanga ebigambo bingenda okugamba bw'atyo bwe bwe yagambye Kalwabwogo kayinza okukuba wane simu temugeza ne mukaddamu bonnange kakati Lwabwogo atugamba nti ng'amaze okubeera ng'ayitamu abo n'agamba nti DIS ye Defense Intelligence and Security jukira gye baneeminga kugambye kuba ku Chief Tenants of Military Intelligence CMI kati Lwabwogo agamba nti ng'amaze okubeera ng'ayitamu abo bonna kati n'akwata emmotoka n'avuga n'agenda Entebbe jukira ye takonkona baggulawo obuguzi era balina we bapaakinga bo wali kusera buli bamu balina we bapaakinga buli bamu balina we bakola kikivulaba nga kiri ekikazi bakiyita kyani generation kyagamba Nameri nti tupaakinga wamu nga tugenze ku State House nja kugobya Nameri teyanyega yasirika ekyo teyakiddamu engamba bwe abantu nga balina ebibala ebiwooma nali simenti abantu basobola ne bagenda ba Dr. Kigwaga nga tetumanyi abantu nga bayi mwe Badi Bulaka yagamba nti gwe bukola kimu kyakuwooma osirike nekati otegeera otya nti owooma bayinza okuba weewaana naye nga kakati buli omu yeeyogerako alaba waliwo yagamba nti mu byonna mubikole byonna mubyogere neegezangako ŋŋambe nti siwo kitegeeza ekintu ekyo kiruma waliwo ababigamba bannaabwe kakati muganda wakirake owa wopaakinga eri ku State House oteeka okubanga kakati munnange niwo bannandaaza ennyemboozi ez'okubeegeeza mu ddakiika ga mmeka naye ate nina okugimalayo yuke twatanze ne Kyagulanyi ebigambo bye ffenna tujja kukirozaako tuli mu lyato liri mu kubbira ne mbaga nti alina ekimwogererako kitutannaba kuzuula ate naye boolyawo tamanyi kimudrivinga kubanga ekizampu bwenze kuwa ziyinza okukulema okumalayo nti byonna byeyogerako olaba kati Muhoozi be bava mu kukola ne balamu bali mu bolya mubavuya tukole tunoto abantu batusiime Kyagulanyi tukola bino Kyagulanyi byayogera Kyagulanyi bino bantu bye bamwagalako naye obuganzi yabubadda mu bantu emitima gy'abantu yagitya dda Kyagulanyi yasensera emitima gy'abantu njagala okubabuulira kubanga bagamba omuggo guba gwa Natema si gwa Nalonda kati gwe londa mu kkubo obuukire byayogera mu manifesto yo gye olowooze nti osobola okumukola ki okumudi campaigninga of course we bali ababuyabuya abatabitegeere bo bagamba nti balowooza omuntu mbu okubeera president alina okubanga yeetegeka bali abateeketeeke bambuuga kaakati ono atugamba nti the president told me he was not aware and was not the one that gave the order
on the arrest of this officer and that he was going to try and find out the story and circumstances of his arrest. Lwabwogo bw'atyo bw'atugamba nti General Museveni yamugambye nti talina kyamanyi era si ye yawadde ebiragiro ebyokukwatibwa kwa officer we okuwambibwa, era n'agamba nti General Museveni yamukakasiza nti agenda kunoonyereza akawonvu n'akakako story eyo na lwaki oba nsonga ki ezeetoololedde ku kukwatibwa kwe. General Museveni bw'atyo bwe yamutegeezezza. Naye mu Museveni jjukira baatugamba nti Museveni si ye muntu ayogera amazima. Gambo byebyo oba Muhoozi yatugambye nti taata we ye yamugambye. Kati Muhoozi ate okuba ng'ate n'amumatiza nkubuulire kino na kino na kino, ate Museveni ye bwamuwangu wa kufumba. Kati Museveni yejjukira ayagala nnyo abakoonagana. Bwe kati nti okubeera nga kimuddi mu DNA ye Eva ayagala byakutabulatabula. Kati omuko kati mutabani n'omuko nga ye anyumirwa. Kakati munnange kakati Lwabwogo agamba kino kyamuleetedde kyamuwaddemu kukuweera, kyamuwaddemu relief. Nze nensekawo okwo nti kale kakati Lwabwogo agamba nti ekyamakulu ennyo Museveni teyalagidde era nga talina kyakimanyiiko. Lwabwogo yagambye nti what was important is that he did not order this and was not aware. Museveni nga Obote yatugamba nti Museveni okwogera amazima gabeera gamusimattuze. Kakati Lwabwogo agamba nti kyalibadde kimwewuunyisa nnyo singa Museveni yakikoze ekintu ekyo, kubanga records ya General Museveni bwe byafaayo bya General Museveni bano bakyali baana bato bonna ku Museveni kyentegedde, kubanga Museveni kati Museveni mbu ono Lwabwogo atugamba nti yatugambye mbu because the record of President Museveni over the past 40 years is there. Yagambye nti past 40 years is there is not arbitrary arrest. Yagambye omuwandiisi oba yewandiisa obubi. There is due process. Bwatu bwe yagambye kagamba kyagezaako kutegeeza yabikootinze oba bubi mu luzungu olufu, naye kyagezaako kutegeeza nti rekodi ya Museveni mbu weeri emyaka ya 4 egiyise mbu rekodi weeri mbu era rekodi eyo si ya kukwata bantu mu nkola etagoberera mateeka, balina okugoberera amateeka okusinziira ku ddembe ly'obuntu. Kyategeeza kakati munnange nyinza okugamba nti accounts za bino byonna put Muhoozi at odds oba Lwabwogo at odds with the Chief of Defence Forces Muhoozi Kainerugaba. Bano balabika ndowooza agamba bino nga bwe biri kitegeeza nti balina obutakkaanya bw'amaanyi singa biba biri awo mu mbeera efaanagana. Tebagamba nti ewali omu kati wabula mulirwo. Bwe muba munaasobola struggle mulekere awo okubeera ne fixed ndowooza nti kati gwe ekyobote bwe wakikwata bw'okimanyi era bwe kiriba mujja kwesanga nga musapootinze ebintu ebikyamu. Yensonga lwaki okiraba nti Abaganda baatuka okuwagira Museveni tebaakiwa ndowooza nti gwe tuwagira waawa bamuzaala wa avaawa alina bigendererwa ki. Singa baasobola okutegeera ekintu ekyo baali badde basigala bali Newton ne bawagiramu abalala nga Bakayiiro oba abalala. Naye kati oli yajja ne siyaasa we ne bagenda. Tulina okukiwa endowooza ey'okubiri buli kintu. Kakati n'ebintu bino tulina obitunuulira olaba oli wakati wa Lwabwogo luli lutya. Era bw'atyo nga yatugamba nti
Museveni tanaba nga alagira abakwata officer owa PSCEID Matthew Bagonza member ku nsonga za corruption. Kakati Muhoozi yagaye nti bo batandise okukwata ba criminals mu PSCEID ti Museveni yabalagidde kitaawe era yagamba nti eno organization eri illegal teri mu mateeka ne Museveni nyini yagikommissioninga era n'ateekamu Lwabwogo era eyo ekoze kinene nnyo bajja Museveni batwala emmwanyi mbweru ne bakola batya ne bagira batya pozi ng'ayagala kulangira kitaawe bubbi temugenda ne mugabana nze ne mutampa kisoboka gwezanya omululu baga nti akaze kafiira ku mugumba. Kakati yatwakasizza Museveni Muhoozi Kainerugaba ku Lwokusatu ku makya n'atugamba nti Bagonza ali mu detention yapostinze omusajja ono nga tayambadde essaati ekifaananyi ku mutimbagano gwa X n'agamba nti we have this one learning Kiswahili. Ali mu kuyiga Luswayiri nti bamulina ali mu kuyiga Luswayiri era yagambye nti Bagonza agenda kukuba kibooko enzibu ennyo mu detention ku lubuto. Abasudani batera okuba emboko ku lubuto. Ekyo Abasudani bakikola era Bannayuganda be bakubanga emboko ku lubuto papa kunyumiza. Kakati n'alabula Lwabwogo against contacting security officers without his permission. Ti Lwabwogo ageza n'akubira ba security officer ati yakikoze dda n'akubira SFC n'akubira. Kakati Muhoozi yabadde yalabudde dda n'agamba ti Lwabwogo ageza n'akubira ba security officers nga tafunye permission. Kati Lwabwogo yadde nasooka kukubira Muhoozi n'amugamba nti sebo mbadde nsaba kukubira bano security agencies mbuuze waje waterese omusajja wange. Kakati statement yino Muhoozi yatadde ku mutimbagano gyenjagala mwenna muwulirize era okwavudde omuntu okungamba nti sitaani takola ki talokoka. Yagambye the next time Odrek Lwabwogo dares to call any security officer without my approval he will be arrested. Ti omulundi oguddako kitegeeza guno yagumusonyiye guno gwe yakoze okukuba nga tanagenda wajja Museveni nti munaatera kulaba nga Lwabwogo avuga agenda mu State House ne bamukwatira awo along the way agenda mu State House kubanga Museveni bamuwamba ekyo mukimanyi temukimanyi. Kakati agamba nti omulundi oguddako Lwabwogo n'agezaako bugeza n'akwata essimu okukubira ba security officer bonna ba security officer yenna nga tamaze kufuna lukusa kuva eri Muhoozi nga CTF ajja kukwatibwa. Ekyo kyenjagala, ekyo nkyagala nnyo nkisabirira amukwate ate njagala amukwate amutwale mu basement. Oba amanyi Oluswayiri Lwabwogo amanyi Oluswayiri amanyi ki Olunyarwanda abimanyi naye Oluganda alumanyi. Lwabwogo Oluganda alumanyi namuwulirako ng'alwogera Lwabwogo talumanyi bulungi naye luki lwatamanyi olukyoli biki oluchwezi so ndo oluchwezi amigiriza oluchwezi mambaze pampa nyiza okunyumirwa njagala okubabuulira nga kikoze nsobola okunyumirwa nga nti bawa bishop kakati muganda wange bawa bishop tebamukwata bamutwala. Kakati singa bamukwata kiri mu ssaala yange kubanga kiba kyongera okutuukiza ebigambo byaffe bino ffenna tojja kukirozaako. Tewali ali safe, tuli mu lyato nerikola ki bigambo bya Kyagulanyi. Kakati Lwabwogo ye yagambye nti approach eya PSCEID nti teina buzibu era okukwata b'officers baayo kikyamu kubanga committee eri legal eyita mu legal channels
muhoozi agamba nti teri mu mateeka era nti bo bagoberera amateeka mu PACEID nti bogeddeko ebikyamu obulimba bingi nnyo bakola kyona ekisoboka okulaba nti bo bastipulating amateeka jukira bano bakwenkufu mu mateeka twaboogo okwenkufu mu mateeka kakati bo bagamba nti bapiikinga obujulizi ne bagenda mu relevant institutions kubanga bo bakkiririza mu constitutional rights and obligations of both government and citizens. Twaboogo era nadifendinga rekodi ya Museveni ku arrest Museveni bitabikola wanira muri mukodomewo sezaalawo nkwamanyi ate ono tugamba ki kakati eno gyetwogerako PSC waki ensonga eno nkulu era nga oyinza okungamba Uganda Trade ngo ekyo kikozeko emboozi nnyingi eno gyetwogerako PSCEID eno eoperatingira wansi wa office of the president era Museveni yagicommissioninga komiti eno mu mwezi ogwokusatu 2022 nga erina okuyambako okugaziya ebyatunzi bya Uganda wabweru waayo oba exports za Uganda outside era nga erina okuimprovinga okulongosa omutindo n'oku-identifyinga international markets for Ugandan products kitegeeza byakutwala kutunda gold twala otundi mwanyi twala otundi twala otundi muko leeta wano kofunyeyo mmeka jukira nti eri wabweru wa Uganda abantu abagula ebyamaguzi bya Uganda gold n'emwanyi n'ebirala byonna tebabigula ku Uganda babigula ku bantu babigula ku Lwaboogo Muhoozi Museveni and babigula ku bantu buntu kakati we wali olutalo Muhoozi awalaba oli Muhoozi naye ayagala atapingewo waliwo olutalo kubajukira bano bagamba nti ono ayagala okukozesa gundi eyo opportunity eyo mbu okubeera nga ebyenfuna bimubeera mu ngalo then obuyinza ajja kuba butapingako kwegamba ono agenda okugira bw'ati mbu alowooze nti ategeesa obwakabaka nga waliwo akontrolinga buli kimu ebweru ogenda okubuuza gwani akumanyi teri akumanyi totegera byanfuna oleeta ano gaani bakabanda kakati ebyo nabyo jukira birimu ate bali baani ba patience n'abalala kati ate neyo nayo maye kati ensi esobola okubeera nga bagigabana oli yagabanako kino n'oli n'agabana kino n'olina nga waliwo ababasalirawo kakati Muhoozi ate yayagala byonna bikole ki abyezze kitegeera omuko yagamba nti abako temuyingiza mu nsonga za Uganda kya busika bwange mubeere eri mu abasaba nnyo mu bazaale mu baana bikome eyo tayagala kumanya kakati bannange ono gwe twogerako presidential advisor era nga son-in-law ewa General Museveni yakiyalinga komiti gye twogerako PSCEID era nga eri wansi wa office of the president Museveni kati ono agamba teri mu mateeka Muhoozi Kayini Lugaba kakati kino muyinza kitunuulira saagala okizingizinge nti ebyo byonna diversion awo kagwira nno awo tusuula nnyo siteepu awo kubanga bali kyonna kye bapanga bayinza okuba nga bagezako kubanga abali konsayiringa jukira kati abadde gwe yatugamba abali konsayiringisa ye Maama Janet essaawa eno gwe tulinako ebibuuza bingi sitoori ze muzimanyi tetumanyi oba yaaliwo oba si yaaliwo ne bw'aba yaaliwo takyaswala yalina okutuula ku mukolo takyaswala tuula katebe okumala essaawa aba akooye battery beggwamu kubanga akatambi ke neetegereza nga ndaba
nga ndaba kuba baatuuka ku mukolo ekintu ekyo nja kukyogerako nga ndaba ye ayagala kudda eno Museveni nga batudde eno ng'alinga asonga eri okati omuntu atalina maanyi gwe batwala obutwaza ate lwaki nga waliwo jaamu frequency jaaminze kiki nja kukyogerako akatambi ndikazza ekintu ekyo nakitunuulidde nti yabadde ekikulumba n'obudde butono naye emboozi yange eno ebadde empanvu naye giwa obudde saagadde nnyo obeere fixed mu ndowooza tinze ndowooza bwe nti nedda njagala obeere wali ebbali bwoti nga bookisa omusajja asobola okukyusa gw'obadde omanyisa wafipa okumba ate kati akyusizza omusajja ali talented emikono gyonna agikozesa panchi eno ezitowa kyekimu n'eno abaali wingi z'omupiira mwe mulowooza omusajja ayita mu 7 laba omusajja bw'ajja ayita mu nnamba endala eyazze okuzannya 7 kati azannya 8 ayita buli wamu ayita mu 11 mumumoonyidde mu 7 mwamuteddeyo omusajja amukuuma kumba ayise mu 11 ate nayo mubi sajja ayinza okubanga bullet mu left mbi nnyo naye nga ne right amukozesa naye ate nga ye wa left naye nga right amukozesa weewuubi abantu bali talented nga Dr. Kigwa goloozo omusajja agenda samba 7 mumutaddeko abasajja nga 2 omusajja laba wagenda mu 11 ewali omujega n'agenda ababanda ate nga ne 11 omusajja okugulu asobola okusala bwati n'ateeka ku kuno kwa ddyo n'agenda lwokuba banana abamanyi mupiira sagala genda nnyo eyo bintu ebyo nabyesonyiwa wabirimu kaya nakungi ogwe akoowa tulina ebizibu byaffe wano sika Museveni asena kama temuddamu kompyuta mumpita mutugenda kwasena abasiibulire wano okulokompoka kungi naye ebibuuzo bingi ansa nto naye nsuubira kubanga ansa nnyingi zetubadde nga twebuuza zigenda zeeyoleka era njagala ndowooza mbasiibulire wano saagala kusukkawo ennyo Mukama Katonda akuume.